Oluyimba olusinga ennyimba, essula esooka. Oluyimba olusooka. Oluyimba olusinga ennyimba lwe lwa Sulemaani. Omukazi anywegere n'okunywegera kw'akamwa ke, kubanga okwagala kwo kusinga omwenge obulungi. Amafuta go gawunya akaloosa, erinnya lyo liringanga amafuta agafukibwa. Abawala batamanyi musajja kyebava bakwagala. Mpalula tunaakugoberera mbiro. Kabaka annyingizizza mu bisenge bye, tunaakusanyukira ne tujaguliza mu ggwe. Okwagala kwo tunaakutendereza okusinga omwenge, bakwagala lwa nsonga. Ndi muddugavu naye mulungi, mmwe abawala ba Yerusaalemi ng'eweema ez'e Kedali, ng'entimbe z'omu lubiri lwa Sulemaani. Temuntunuulira kubanga ndi muddugavu, kubanga omusana gunjokezza. Abaana ba mmange bansunguwalira, banfuula omukuumi w'ensuku ez'emizabbibu, naye olusuku lwange nze saalukuuma. Mbuulira ggwe emmeeme yange gweyagala, gy'oliisiza ekisibo kyo, gy'okigalamiriza mu ttuntu, kubanga nandibeeredde ki ng'omukazi ayambadde ekibikka awali ebisibo bya banno. Omusajja, obanga tomanyi gw'asinga abakazi bonna obulungi, fuluma okwate ekkubo ogoberere ebigere by'endiga zo, oliisize abaana b'embuzi zo awali eweema ez'abasumba. Nkugeraageranya, ayi muganzi wange, ku mbalaasi ez'amagaali ga Falaawo. Amatama go ganyiridde ng'emivumba emirange, ensingo yo nnungi n'embu ez'ebyobuyonjo. Tunaakukolera emivumba egya zaabu n'amapeesa aga ffeeza. Omukazi, Kabaka bwe yali ng'atudde ku kitanda kye, amafuta gange ag'omugavu ne gawunya akaloosa kaago. Muganzi wange ali gye ndi ng'omuvumbo gwa mooli oguteekebwa wakati w'amabeere gange. Muganzi wange ali gye ndi ng'ekisaaganda ky'ebimuli ebya kofera mu nsuku ez'emizabbibu ez'e Engedi. Omusajja, laba oli mulungi gwe njagala, laba oli mulungi, amaaso go mayiba. Omukazi, laba oli mulungi muganzi wange, weewaawo osanyusa, era ekitanda kyaffe ky'amalagala mato. Emikiikiro gy'ennyumba yaffe mivule n'emirabba gya nkanaga. Oluyimba essula ey'okubiri. Nze ndi kimyula kya Saloni, eddanga ery'omu biwonvu. Omusajja, ng'eddanga mu maggwa, gwe njagala bw'ali bw'atyo mu bawala. Omukazi, ng'omucungwa mu miti egy'omu kibira, muganzi wange bw'ali bw'atyo mu balenzi, n'atuula wansi w'ekisiikirize kye n'essanyu lingi, ebibala bye ne biwoomera amatama gange. Yannyingiza mu nju ey'okuliiramu embaga, ne bendera ye eyali ku nze kwagala. Munkwatirire ng'ezabbibu enkalu, munsanyuse n'amacungwa, kubanga okwagala kundwazizza. Omukono gwe ogwa kkono guli wansi w'omutwe gwange, n'omukono gwe ogwa ddyo gunkutte. Mbalayiza mu abawala ba Yerusaalemi, olw'empeewo n'enjaza ez'omu ttale, muleme okugolokosa newaakubadde okuzuukusa okwagala okutuusa we kunaayagalira. Oluyimba olwokubiri. Omukazi, eddoboozi lya muganzi wange, laba ajja ng'abuukirabuukira ku nsozi, ng'azinira ku busozi. Muganzi wange alinga empeewo oba ennangaazi ento, laba ayimirira emabega w'olukomera lwaffe, alingiza mu ddirisa, yeeraga ng'atunuulira mu kamooli. Omusajja, muganzi wange yayogera n'aŋŋamba nti golokoka gwe njagala, omulungi gye ndi, tugende tuve wano. Kubanga laba togga aweddeko, enkuba eyise egenze, ebimuli kati wonna byanyizza, ebiro bituuse ennyonyi mwe ziyimbira, n'eddoboozi lya kaamukuukulu liwulirwa mu nsi yaffe, omutiini gwengezza ettiini zaagwo embisi, n'emizabbibu gimulisizza, giwunya akaloosa kaagyo. Golokoka gwe njagala, omulungi gye ndi,
tugende tuve wano. Ayi ejjiba lyange abeera mu njatiko ez'omujjinja, mu bifo ebyekusifu eby'omu lwazi olugulumivu. Leka ndabe amaaso go mpulire ne ku ddoboozi lyo, kubanga eddoboozi lyo ddungi n'amaaso go gasanyusa. Mutukwatire ebibe ebito ebyonoona ensuku ez'emizabbibu, kubanga ensuku zaffe ez'emizabbibu zimulisizza. Omukazi: muganzi wange nange ndi wuwe, aliisizza ekisibo kye mu malanga. Okutuusa obudde nga bukedde, ebisiikirize ne biddukira ddala. Kyuka muganzi wange, obe ng'empeewo oba ennangaazi ento ku nsozi eza Beseri. Oluyimba essula eyokusatu. Ebirooto by'omukazi. Omukazi: ekiro ku kitanda kyange nanoonya omusajja emmeeme yange gweyagala. Namunoonya naye ne simulaba. Ne njogera nti naagolokoka kaakano ne ntambulatambula mu kibuga, mu nguudo ne mu bifo ebigazi. Nanoonya omusajja emmeeme yange gweyagala. Namunoonya naye ne simulaba. Abakuumi abatambulatambula ekibuga ne bandaba, ne mbagamba nti mulabye oyo emmeeme yange gweyagala. Nali mbayiseeko katono ne ndaba oyo emmeeme yange gweyagala. Ne mmunyweza ne sikkiriza kumuta okutuusa lwe namuleeta mu nnyumba ya mmange ne mu kisenge ky'oyo anzaala. Mbalayiza mmwe abawala ba Yerusaalemi olw'empeewo n'enjaza ez'omu ttale, muleme okugolokosa newaakubadde okuzuukusa okwagala okutuusa we kunaayagalira. Oluyimba olwokusatu. Omukazi: ani ono ajja ng'alinnya ng'ava mu ddungu, afaanana empagi ey'omukka, ng'asiigiddwa ebyakaloosa ebya mooli n'omugavu n'eddagala lyonna ery'omusuubuzi. Laba ke kadyeri ka Sulemaani, abasajja ab'amaanyi 6 bakeetoolodde ku basajja ab'amaanyi aba Isirayiri. Bonna bakwata ekitala, bamagezi okulwana, buli muntu yeesiba ekitala kye mu kiwato olw'entiisa ekiro. Kabaka Sulemaani yeekolera eggaali ey'emiti egy'oku Lebanooni. Empagi zaayo yazikola za ffeeza, wansi waayo zaabu, entebe yaayo lugoye lwa ffulungu, wakati waayo nga waaliiriddwa n'okwagala okuva eri abawala ba Yerusaalemi. Mufulume mu abawala ba Sayuuni, mutunuulire kabaka Sulemaani ng'alina engule nnyina gy'amutikkiridde ku lunaku kw'afumbiriddwa, era ku lunaku omutima gwe kwe gusanyukira. Oluyimba essula eyokuna. Omusajja: laba oli mulungi gwe njagala, laba oli mulungi. Amaaso go mayiba emabega w'olugoye lwe weebisseeko. Enviiri zo ziringa eggana ly'embuzi ezigalamidde ku mbiriizi z'olusozi Gireyaadi. Amannyo go galinga eggana ly'endiga ezaakajja zisalibweko ebyoya, ezirinnye okuva mu kunaazibwa, buli emu ku zo ng'ezadde abaana abalongo, so tekuli ku zo efiiriddwa n'emu. Emimwa gyo giringa ewuzi ey'olugoye olutwakaavu n'akamwa ako kalungi. Amatama go galinga ekitundu ky'enkomamawanga emabega w'olugoye lw'obisse ku maaso. Ensingo yo eringa ekigo kya Dawudi ekyazimbibwa okuterekamu ebyokulwanyisa, omuwanikibwa engabo 1,000, engabo zonna ez'abasajja ab'amaanyi. Amabeere go gombi galinga abalongo 2 abaana b'empeewo abaliira mu malanga. Okutuusa obudde nga bukedde, ebisiikirize ne biddukira ddala, nja kugenda mbeere ku lusozi olwa Mooli ne ku kasozi ak'omugavu. Oli mulungi wenna gwe njagala, so ku ggwe tekuli bbala. Jangu tugende ffembi okuva ku Lebanooni mugole wange, tugende ffembi okuva ku Lebanooni. Lengera ng'oyima ku ntiko ya Amana, ku ntiko ya Seniri ne Kerumooni. Lengera ng'oyima awali empuku ey'empologoma ne ku nsozi ez'engo.
Osanyusiza omutima gwange omwagalwa mugole wange. Osanyusiza omutima gwange n'eriiso lye erimu n'omukuufu ogumu ogw'omu bulago bwo. Okwagala kwo nga kulungi omwagalwa mugole wange. Okwagala kwo nga kusinga nnyo omwenge, n'amafuta g'omugavu nga gasinga nnyo ebyakaloosa eby'engeri zonna okuwunya obulungi. Emimwa gyo, ayi mugole wange, giwoomerera ng'ebisenge by'enjuki. Omubisi gw'enjuki n'amata biri wansi w'olulimi lwo, n'akawoowo ak'ebyambalo byo kali ng'akawoowo aka Lebanooni. Omwagalwa mugole wange lwe lusuku olwasibibwa, lwe luzzi olwasimibwa, y'ensulo eyateekebwako akabonero. Ebimera by'olusuku lw'emikomamawanga olulina ebibala eby'omuwendo omungi, kofera n'emiti egy'omugavu, omugavu ne kalikomu, kalamu ne kinammomo, n'emiti gyonna egy'omugavu, mooli ne akaloosi, wamu n'ebyakaloosa byonna ebisinga obulungi. Gwe ensulo y'ennimiro, oluzzi olw'amazzi amalamu era emigga egikulukuta egiva ku Lebanooni. Omukazi, muzuukuke mu embuyaga eziva mu bukiikakkono, nammwe mujje ez'obukiikaddyo. Mukuntire ku nnimiro yange, ebyakaloosa ebyamu bikulukute. Muganzi wange ajje mu nnimiro ye, alye ebibala bye eby'omuwendo omungi. Oluyimba essula ey'okutaano. Omusajja, nzize mu nnimiro yange omwagalwa mugole wange, noze mooli yange n'ebyakaloosa byange, ndidde ebisenge byange eby'enjuki n'omubisi gwange, nywedde omwenge gwange n'amata gange. Abakazi, mulye mwe ab'omukwano, munywe weewaawo mukkute mwe baganzi bange. Oluyimba olwokuna. Omukazi, nali neebase naye omutima gwange nga gulaba, ne mpulira eddoboozi lya muganzi wange ng'akonkona ku luggi ng'ayogera nti, omusajja, nzigulira omwagalwa gwe njagala ejjiba lyange, owange ataliiko bbala, kubanga omutwe gwange gutobye omusulo, emivumbo gy'enviiri zange zitobye amatondo g'omusulo ag'ekiro. Omukazi, nyambudde ekizibaawo kyange n'akyambala ntya, n'abya ebigere n'abyonoona ntya. Muganzi wange n'ayingiza omukono gwe awali ekituli eky'omu luggi, omwoyo ne gunnuma ku lulwe. Ne ngolokoka okuggulirawo muganzi wange, emikono gyange ne gitonnya mooli, n'engalo zange nga zitonnya mooli ekulukuta ku mikonda egy'ekisibo eky'oluggi. Ne nzigulirawo muganzi wange, naye muganzi wange yali nga yagenze dda ng'avuddewo. Bw'ayogedde omwoyo gwange ne guntyemuka, ne mmunoonya naye ne siyinza kumulaba, ne mmuyita naye n'atanziramu. Abakuumi abatambulatambula mu kibuga ne bandaba, ne bankuba ne banfumita. Abakuumi ba bbugwe ne banziggyako omunagiro gwange. Mbalayiza mu abawala ba Yerusaalemi, bwe munaalaba muganzi wange, mumubuulirenga ng'okwagala kwange kugenda kunzita. Abakazi, muganzi wo ky'ekyokusinga omulala gw'akira abakazi bonna obulungi. Muganzi wo ky'ekyokusinga omuganzi omulala, n'okutulayiza n'otulayiza bw'otyo. Omukazi, muganzi wange mulungi era mumyufu, ali omu yekka mu bantu 1,000. Omutwe gwe gulinga zaabu ennungi ennyo nnyini, emivumbo gy'enviiri ze gy'amasadde era middugavu nga namuŋŋoona. Amaaso ge galinga amayiba ku mabbali g'obuggo obw'amazzi aganaazibwa n'amata era agaateekebwamu obulungi. Amatama ge galinga omusiri ogw'emidde egyakaloosa, ng'ebifunvu ebimerako enva eziwunya obulungi. Emimwa gye giringa amalanga nga gitonnya mooli ekulukuta. Emikono gye giringa empeta eza zaabu eziteekebwamu berulo. Omubiri gwe gulinga omulimu ogw'amasanga ogubikkiddwako safiro. Amagulu ge galinga empagi ez'amayinja amanyirivu ezisimbibwa ku binnya ebya zaabu ennungi. Enfaanana ye eringa Lebanooni, ewooma nnyo nnyini ng'emivule. Akamwa ke kalungi nnyo nnyini, weewaawo
yenna wa kwagalwa. Muganzi wange bw'ali bw'atyo, era bw'ali bw'atyo mukwano gwange mmwe abawala ba Yerusaalemi. Oluyimba essula ey'omukaaga. Abakazi. Muganzi wo agenze ewa ggwe akira abakazi bonna obulungi. Muganzi wo yeekyusirizza wa tumunoonyeze wamu naawe. Omukazi. Muganzi wange aserengese mu nnimiro ye, mu nnimiro omuli ebimera ebyakaloosa, okulundira mu nnimiro eggana lye n'okunogayo amalanga. Nze ndi wa muganzi wange, ne muganzi wange aliisiza ekisibo kye mu malanga. Oluyimba olwokutaano. Omusajja. Oli mulungi ayi gwe njagala. Oli mulungi ng'ekibuga Tiruza. Oli mubalagavu nga Yerusaalemi. Wantiisa ng'eggye eririna ebendera. Nzigyako amaaso go kubanga gampangudde. Enviiri zo ziringa eggana ly'embuzi ezigalamira ku mbiriizi z'olusozi Gireyaadi. Amannyo go galinga eggana ly'endiga enkazi ezirinnye okuva mu kunaazibwa, buli emu ku zo ng'ezadde abaana abalongo, so tekuli ku zo efiiriddwako n'emu. Amatama go galabika bulungi ng'ekkomamawanga erisaliddwa amawwa abiri emabega w'olugoye lw'obisse ku maaso go. Waliwo bakabaka abakazi 6 n'abazaana 80 n'abawala abatamanyi musajja abatabalika. Ejjiba lyange owange ataliiko bbala ali omu yekka, mwana wa nnyina omu yekka, mulonde era nnyina gw'asinga okwagala. Abawala baamulaba ne bamuyita eyaweebwa omukisa. Bakabaka abakazi n'abazaana bamulaba ne bamutendereza. Ani oyo atunula ng'emmambya, omulungi ng'omwezi, atangalijja ng'ejjuba, ow'entiisa ng'eggye eririna ebendera? N'aserengeta mu nnimiro y'ebinywebwa eby'oku muti, okulaba ebisimbe bibisi ebikulira mu kiwonvu, okulaba omuzabbibu obanga gumulisizza, n'emikomamawanga obanga gyanyizza. Nga sinamanya emmeeme yange eyajjula essanyu, ne nfaanana ng'omuntu ali mu ggaali ly'abakungu. Abakazi. Komawo, komawo ggwe omusulamu, komawo tukulabe. Omukazi. Kiki ekibaagaza okuntunuulira nze omuwala w'essulamu ng'amazina wakati w'ebibinja ebibiri? Oluyimba essula ey'omusanvu. Omusajja. Ebigere byo nga birungi mu ngatto gw'omwana w'omulangira. Ennyingo z'ebisambi byo biringa eby'obuyonjo, omulimu ogw'emikono gy'omukozi omukabakaba. Ekkundi lyo kikompe kyekulungirivu kye bataddemu omwenge ogutabuddwamu ebiguwoomesa, olubuto lwo ntuumu ya ŋŋaano eyeetooloddwa amalanga. Amabeere go gombi galinga abalongo ababiri abaana b'empeewo. Ensingo yo eringa ekigo eky'amasanga. Amaaso go galinga ebidiba ebiri mu Kesuboni, awali omulyango gw'e Basulabbimu. Ennyindo yo eringa ekigo eky'oku Lebanooni ekyolekera Damasiko. Omutwe gwo guli ku ggwe nga Kalumeeri, n'enviiri ez'oku mutwe gwo ng'olugoye olw'effulungu. Kabaka asikirizibwa emivumbo gyazo ne gimusiba. Ng'oli mulungi, mubalagavu, ayi gwe gwe njagala, olw'okusanyusa. Obuwanvu bwo buno bulinga olukindu, n'amabeere go ng'ebirimba by'ezabbibu. Nayogera nti n'alinnya mu lukindu olwo, n'akwata amatabi gaalwo, amabeere go gabe ng'ebirimba eby'oku muzabbibu, n'akawo k'omukka gwo nga macungwa, ebigambo by'omu kamwa ko biringa omwenge ogusinga okuwooma. Omukazi. Ogwo gwe mwenge ogusaanidde okunywewa muganzi wange nga guyita mu mimwa gye, n'amannyo ge biryoke byenuguune. Nze ndi wa muganzi wange, naye yeegomba nze.
Jangu muganzi wange, tufulume mu nsiko, tusule mu byalo. Tugende mu nsuku z'emizabbibu ku makya, tulabe omuzabbibu oba nga gumulisizza, n'ekimuli kyagwo oba nga kyeyanjuluzza, n'emikomamawanga oba nga gyanyizza, n'akuweera eyo okwagala kwange. Amadudayimu gawunya kaloosa, ne ku nzigi zaffe waliwo ebibala eby'omuwendo omungi eby'engeri zonna, ebijja n'ebikadde bye nkuterekedde, ayi muganzi wange. Oluyimba essula ey'omunaana. Singa nno obadde mwannyinaze eyayonka amabeere ga mmange. Bwe nandikulabye ebweru, nandikunywegedde weewaawo, so tewandibaddewo eyandinyoomye. Nandikuleese ne nkuyingiza mu nnyumba ya mmange, n'onjigiririza eyo okwagala. Nandikunywesezza omwenge ogutabuddwamu ebyakaloosa, ne ku mubisi omusogole mu makomamawanga. Omukono gwo ogwa kkono gwandibadde wansi w'omutwe gwange, n'omukono gwo ogwa ddyo gwandimpambaatidde. Mbalayiza mmwe abawala ba Yerusaalemi, muleme okugolokosa newaakubadde okuzuukusa okwagala okutuusa we kunaayagalira. Oluyimba olw'omukaaga. Abakazi. Mukazi kyono ajja ng'alinnya okuva mu ddungu nga yeesigama ku muganzi we. Omukazi. N'akuzuukusa wansi w'omucungwa, ennyoko gye yalumirwa okukuzaala, eyo gye yalumirwa oyo eyakuzaala. Nteeka ku mutima gwo ng'akabonero, ku mukono gwo ng'akabonero, kubanga okwagala kwenkana okufa amaanyi, obujja bwenkana amagombe obukambwe, okumyansa kwabwo, kumyansa kwa muliro, okwokya kwennyini, okw'ennimi ez'ememula. Amazzi amangi tegayinza kuzikiza kwagala, so n'ebitaba tebiyinza kukutta. Omuntu bw'akkiriza okuwaayo ebintu byonna eby'omu nnyumba ye olw'okwagala, afuna kunyoomebwa kwokka. Bannyina b'omukazi. Tulina mwannyinaffe omuto era tannamera mabeere. Tulimukola tutya mwannyinaffe ku lunaku lwe balimwogererezaako? Mwannyinaffe oyo bw'aba ng'ekisenge, twandimuzimbyeko ekigo kya ffeeza, era senga yalinga luggi, twalimubisseeko embaawo ez'emivule. Omukazi. Ndi bbugwe n'amabeere gange galinga eminaala gyakwo, ne ndyoka mbeera mu maaso ge ng'omuntu aleeta emirembe. Omusajja. Sulemaani yalina olusuku lw'emizabbibu, Baalukamooni. Olusuku olwo n'alupangisa abalimi. Buli muntu yasalirwa okusasula ebitundu ebya ffeeza 1,000 olw'ebibala byamu. Olusuku olw'emizabbibu olwange lunaaba mu maaso gange. Gwe Sulemaani onoosigala n'olukumi lwo, n'abo abakuuma ebibala byamu banaasigaza 2. Gw'abeera mu nnimiro, bano bawuliriza eddoboozi lyo, nange kandiwulireko. Omukazi. Yanguwa muganzi wange, obeere ng'empeewo oba ennangaazi ento ku nsozi ez'ebyakaloosa.